Yogunogu kwa simu yange kunja gazachi. Gwe chichi. Ongamba chi? Je ndio liotia. Obado ongamba chi? Zijangula beko? Awala wanae kasidi omanyira. Inze. Zijangula beko oyegala kumpa sente meka. Mitwalo etano kale kola emitwalo 10 sisobola kujanze. Ubaza bei. Yeye kola emitwalo 10 bwato zikola sijja. Omusanvu sisobola kugukoze. Sisobola. Kale. Yeye soka weroze nga bogambye. Okay. Neva nango omuntu alabye n'emiguno gy'abasajja n'oba n'abasajja nga bana ne kubulwako omu bananga akuwa ssente za Christmas ya Allah. Oh, neva nange katoba nkubire kwani nekankubye nayo nekasire oli namuvuma namutwalaganya nekamaleka mukubira ndabe nkikemeekemera oba kinampayo kasente. Eisemu. Hello. Kasi. Oli otya? Choga matontegede. Ze Irene. Ola kasiri. Choga mubadde wanera vida. Mwana gwe jendi nkumisinga. Nangwe Christmas jeri entwalaganya bwete era nga ogitegeera. Abula banaye kasi. Kati banaye ne katogena kumpeza ku Christmas. Newe guba mutwalo ogwo. Gomala nze gola bakasi. Nze gola asina siba nviri. Sina kyennaakoze walai. Hala wana ya kasiri wana ngenea ziza. Ogena kutela kotano. Teng. Wana sima yuwe mba mfuwe baza. Owanzi je yungkula beko. Mwana gonza de. Gonza do manyo kwanga sina mwade. Kasente kengenda gwisa kachupa kasoda. Wana ngevale nyo sweetie kasi. Mwa. Siku kina. Ninga mambi wewa lonza de.